ate Chameleone says nena inayo engome nene we tuba twogera ku band music we tuba twogera ku ba legendary Chameleone atutte engome ngene nagijayo eri nagizeno kaye kwegamba kati naye agumidde we tuba twogera ku kugumira mwana mnaze Jose Chameleone agumidde kubanga abantu abasinga abamisa Semakula bani bona twede tubalaba wa eri mu uma naye ng'essaawa zineno Chameleone yakikwasaganyiza kati tutateka Juzi twalaba katoli wama ali wasindi. Misa Semakula ali wasindi. Ngewa Chameleone olirayo ba Walukaga olirayo ba Abdumulasi olirayo ba kakati ne Moses Matovu akingidde mukatulaba ebintu bino gye binagwera naye nga Ragadi ali agament agenda tuza bana abantu. Simanyi byakoma tujja kubanga tenabyo so we following up tuberenga tegwa mukono gwange tubikutusako wali wonna njagala okubeera nga nzirikako ku Facebook yange mberenga tetulaba ku bantu baffe eyo gye bali aba social media baba na social media iniro zijjo kye mwankoze tujja byogerako oluvannyuma kimanyi munamulinza Olwalelo Okay. Sarah Brianna, Yagala, thanks for the show. Yagala tumukubire super love, that is Olisha M. Okay, to Jakubanga Tetukufuna. Margarine, Ali Saudi Arabia, all the people in all those Arabian countries, Bananga Batumide Koba Mikwano. Yagala tumukubire Umar Mwanje, Ngagamba Nyamba. Okay, Winfred Fernandez. Oyamuna Uganda, oyo Fernandez. Sudyanga gonna go baita Fernandez. Ayagala Guamanyi by Mudra Divival. Okay, Arikazo. Ono mzungu Arikazo by the way. Lawoza by Rema, thanks Hikima Remas. And then I have Pauline Claire, Pauline Carey, Nayagala Rema and the Big Ben. Blessed Sweet Cara, thanks for the show. Ayagala Jean Kese by Cute Kaye. Kayimba ko Kenya jote twaka kubye. Nekutiyo te twaka kuba. Tugenda kubanga te tukaisamo. Mosale Joe Fex. Ayagala tubye kole Henry Katamba and Chosen Becky. Okay, tujja kubanga te nabo tubakuwa awo naona. Mbadde mbategeza munange inti echibaba na chisuse banange esawa zineno buli omwana onya wayitirawo. Buli omwana onya wayitirawo kati abantu abadye ejo abakumpanya abeita abasawa abaganda bali mukutuma ate chi bali mukutuma bantu kubeera nga tebaleta emitwe gy'abaana mikono gy'abaana ebintu ng'ebyo there is too much for violence going on the country. So tweyongera okubeera nga tetubeera bulindaala abazadde sawa zinene abasinga muli waka bannange mulabirira abaana bannange mwekuume kubanga omwana oyo talina sente ezagula bannange temwerabira kusindikayo of course abantegezeza nti no post yaffe ya birthdays bagitaddeyo sobeera nga te osindikako ebifaananyi by'oyo gw'oyagala okubeera nga te oyagaliza amazaalibwa ge tugenda kuba nga te tubikuba wali wonna wonna njagala tugenda tukola kusoteza bakama baffe wali wonna wonna let's make some money and then tubeere nga te tukomawo kuba tukyalina omuziki mungi